Wolonda biko nga kutte bigere byange nga binkulembedde ngenda mu lujjalo abasaba ebintu. Yawe yawe yo sibo okozesa. Si yawe gwati. Encha jizeyo. Jizeyo. Asante kana kutegera nti yabo. Gomeze banga chingo. Mama nana nayo sinsonga. Utayagala kwatagana ne banneiba. Sinsonga. Obukodo bwa kusuko linga nga matubana kutemereje tugenda okulya ninja. Olugabanguzo, olugabanguzo tebakubira mama olugabanguzo. Wacho obera ngo gabaga bebintu byange. Olugabanguzo chinga nawe kenyini nyinyo ntume ebintu byabwe. Ne ngira ne bino nayo ne tubikozesa. Buli chomanyi nti chabwe kuba na lero gedo chizeyo. Sichagala chikozesa. Ate kuminjagala kati kubanga njagala kulima. Njagala kulima bwe budde bwe mfunye. Bwechiba chisoka tugende fenna oje okumbi yabo. Talo wandize mu peace no ngamba ati enkumbi eri dawo ba oina wajazi ka jikola echi. Ne kasibwe kusasa sibwe kusosa bujjo chikola sibwe chi. Ate chibi bage tukoze sabia. Lwachi to wacho gabangu. Acha nja gwe lwachi we mala ko mu bibi. Bwana tufete tukoze sabia abwe. Nkugambe buli chiti we chabwe chikwato chizeyo. Njagala tugende omukazi omujeke enkumbi. Nzo chimanya omukazi chikolagana naye. Tugende kati sikuleka omujeke enkumbi. Customer chechi. Tumbo ya biyako. So tumbo ya customer. Echikulu jisingambio na binatu kugenda. Ojeye nkumbi. Ngede nime biya customer sangala bimanya. Hili kazi tege nchori waluga banguzo. Tugendo sabo mkazi nkumbi ya. Kwa wazo chumanyo ni mkazi siku watagana na ye. Siku watagana na ye. Tugendo msabi nkumbi ya. I'm not going to say that. Ano msaji ono tomtegira nze musokola mwonekeli. Siva wano nasimaliza customer wangu bana msiva mbili nenzi jago bana soka kwetu kila wino ubaga. Soko. Doku simi yangu. Stupid. Tosimi yangu. Ani akusindiki de hai. Hai baby. Ani ono. Oyo mkwano kwangi justi
Aduwa. Mukwano gwati. Aduwa. Sindikira hai baby. Chitegeza, chitegeza. Aluga nzo kusindikira hai baby. Mam. Chitegeza kwa namata hai. Obanso mibubi mukwano jagola. Ntantu watampola kutampola. Si baby. Oli mukunswaza no. Oli mukunswaza. Oli mukunswaza. Basa sude basa sude basa sude. I'm going to go to the house. Basa sudde, basa sudde, basa.